Isa ababadde bawangaala n'Omusumba Bujjingo era nga bakyawangaala naye akubanga mulamu betujja kakati nga tubaleetera naye ate ekisinga obukulu babadde bawangaala era nga bawangaalira ddala n'omugenzi muhumuza Richard omukubo abalamu balabye bwe tuli naye kati Adri yasembye okumulaba era embeera yabadde etya embeera gyalimu eri etya byebibuuzo bisatu byagenda okunziramu tusanyusa okusisinkana kale taata bitalo nnyo kitalo nnyo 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 amaanya yenze Elder Deo Matanga member wa House of Prayer Ministries era nga amazima tuli mu kunyolwa kwa amaanyi nnyo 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 kuba tufiiriddwa muganda waffe Richard ebyamuguddeko jjo n'Omusumba era we tuli kwegamba emirembe gitubuze emirembe gitubuze gitya nti Richard tubadde naye tuwangadde naye musajja ayagaliza musajja ateekawo omubiri nga nze kama kwogera mbadde nyumya nnyo naye kubikwatagana ne security era lumu yangamba nti ne bweba nti ndi Congo naye nkola kyonna ekisoboka okulaba nti nkomawo okubeera ne Musumba waffe era bwe kityo bwe kyali Mukama n'amuddira musaala ze nti naave Congo we yali ali deployed paka najja kubeera n'Omusumba era ng'agamba nti tuyingira Kanani tugenda kuzimba Pentagon era mu Pentagon we tunaalongoosiza ddala buli kintu kyonna ekikwatagana ne security so tunafuyeemu kya ddala naye ate ku ludda olula ne tumwebaliza Mukama nti amuwadde obulamu era nga Mukama waali tosobola kumunenya yagaba yaawa era yajjawo era tumwebaza ku lw'obulamu bwa Richard emyaka gy'atambudde paka wagenze okwegatta naye asaidi endala nituwadde nga tuli mukonyolwa kwa muganda wa Richard naye ati nituwebaza nnyo Mukama ekyensuusu okuba nti yabiseeko Musumba waffe akasubi mazima kali kasubi kennyini kuba masasi ge yaawonye ge baakubye Richard gonna amasasi agasukka mu 13 paka limu lyamukuteko ku kibagabega era nga bw'omulabye naye tugamba nti Mukama taata weebale weebale watyanga bafudde bonna babiri ekikyandi tukubye nnyo wala naye kuba nti Musumba waali mulamu ne twebaza Mukama kuba nti atutte Richard naye ne tumwebaza kuba ekiki ekiri nti he's the Alpha and the Omega buli kintu ekikolebwa tugamba nti amiina mu bulungi ne mu bubi tugamba amiina ne tuddayo emabega katono ne tugamba nga Yobu bwe yayogera nti taata ta enkwe z'abagerengetanyi bano bonna abakikoze ababadde mu pulaani bwe babadde bateeseza Mukama Katonda omulamu gwe tusinza wamu n'Omusumba Bujjingo mazima abakwate era Mukama ajja kubatuwa amiina atuyanze nnyo tuyanzeege mukaddede wo masanga bebamu ku bakadde b'ekkanisa babadde babeera ne mukulu Richard kakati omugenzi naye ate era mubabadde batambuliza wamu n'emirimu gye emirimu ku House of Prayer aye mukulu kakati gwendi naye Omusumba Katama amulabidde ebbanga era sako zibabadde muzeezimu Mukama yatukubye omuggo naye n'agenda maaso n'otuweweezaamu Musumba Bujjingo bwe yasobodde okusimatuka abatulaba babuuzeeko Mukama waffe yeebazibwe ab'oluganda mwebale kubaayo mwebale kutusabira omulabe kye yategese si kye yafunye twebaza Mukama
mukwano gwaffe muganda waffe Richard yagenze naye ekitabo kya mubulizi kigamba nti buli kintu kiyina entuuko zaakyo. Eriyo ekiseera ekyokuzaalibwa ate eriyo ekiseera ekyokufa. Eriyo ekiseera ekyokusanyuka ate eriyo ekiseera ekyokunyiigoba ekyenyiike. Eriyo ekiseera ekyokuwasa ate eriyo ekiseera n'ekyokwawukana. Kakati Yobu yagamba nti wa Mukama tetugenda kujjayo birungi byereere. Mukyala we bwe yali amugamba nti yeegaane Katonda afe ku olw'ebyo bye yali ayitamu. Naye Yobu n'abuuza mukyala we n'amugamba nti wa Mukama tunajjangayo birungi byereere. N'olwekyo naffe tetujja kugamba nti Mukama atukoze bubi. Mukama yamanya Richard ng'amuleeta mu nsi nga tetunaba kumulaba. Buli kye tubadde tulaba Richard akola, Katonda yakiteekateeka akikole. Na buli bulungi bwonna bwe tubadde twegombako Richard, Mukama ye yamuganya abubeere. Richard yabadde musajja muweereza, Richard abadde musajja mwetowaze, Richard abadde musajja muwulize, awa buli muntu yenna ekitiibwa. Nasembayo okuba ne Richard ku lunaku olw'okutaano twali ku misingi. Ne twogeramu bye twayogeramu awo ne tusiibuligana onasembayo okumulaba. Naye nzizeeyo okuwulira nti Mukama amuyise. Twagala kwebaza Mukama olw'emirimu Richard gy'akoze. Weewaawo omulabe abadde atagetinze ekirala naye takifunye. Twagala kwebaza Mukama ku lw'Omusumba Bujjingo kubanga Mukama akyamuwaddeyo akaseera okuweereza. Era twagala kubakakasa nti tetulina kye tugenda kusalako. Enjiri nga bwe tubadde tugibuulira tujja gibuulira. Buli kyonna kye tubadde tukola kijja genda mu maaso. TV ejja genda mu maaso n'emirimu gyayo. Radio ejja genda mu maaso n'emirimu gyayo. Ekyo njagala okubakakasa nti ebintu bino byonna si bya Bujjingo, si bya muntu yenna, bintu bya Mukama. N'ekkanisa yennyini si ya Pastor Bujjingo, eyo ekkanisa ya Mukama. Pastor Bujjingo Mukama ne bw'amuyitira wano, gw'omulimu gwa Mukama gusigala gweyongerayo. Naye weewaawo emitima gituluma, tuwulira nga tunyoleddwa, naye Katonda tebamubuuza bibuuzo. Kakati kino ekibaddewo tetusobola kugamba nti Mukama otukoze ki, lwaki okikoze. Katonda tebamubuuza bibuuzo. Katonda twebaza bwebaza kyakoze, era ekitiibwa n'ettendo tubimuddiza. Naye ekimu kye tusaba nti akuume famire y'omugenzi, abaana babadde bakyali bato. Bayibuli etugamba nti Katonda ye kitaawe w'abamulekwa era ye bba w'abannamwandu. Yagenze okutwala Richard, yadde akitegedde nti byonna ebinaddako ajja kubiyimiriramu. N'olwekyo Mukama tumuddize ekitiibwa. Atuyanzege Omusumba Kataama bebamu kuba badde mu buweereza ne Richard. Mu kiseera kino mugenda kunzikiriza, ngenda kwegatta kuba obbizi bange. Lwaki mbayita ba obbi? Bebamu ku bantu be tutambuddeko nabo mu buweereza obwa Sauti Media. Era bebamu ku bantu abayiseeko mikono egy'Omusumba Bujjingo wansi wa Sauti Media. Kamba sabe tweyongere ku kuwano katono. Kubanga kati mu kiseera kino muli bakama bange. Bano bonna b'olaba si bapya gye muli ne bwe tukoma wano. Mwana wa Taata. Twebaza Mukama okusookera ddala mu byonna, wabeerawo okugezesa, wabeerawo okusoomoozebwa nti Mukama yawadde Musumba omukisa ogw'okubiri ogw'obulamu. Kyakuyiga kinene nnyo ffe abayiseeko mu mikono gya Musumba Aloysious Bujjingo tusobola okutegeera kyategeeza mu bulamu bw'abantu abali mu mitwalo n'emitwalo. Katonda
yakirabye nga sike kaseera ke akatuufu ak'okuba ng'atuvaako. Akyalina unfinished business, emirimu gya Mukama gy'atannaba kuggusa, era y'ensonga lwaki akyali mulamu. Akyali mulamu, twebaza Mukama. Bannayuganda tusobodde okumulabako, twagala okumya bannayuganda. Munafu naye ali mu mbeera nnungi, akyali mugumu ebiwundu weebiri naye mugumu. Ate tusaasire ne famire ya muganda waffe Mwami Richard eyatuvudde ku maaso. Nzikiriza nti buli ekijja Mukama aba n'ensonga lwaki akirese. Byonna mu byonna, ekikulu mu byonna, nze buli lwe mba nga ngenze kakubeere kuziika neefumiitiriza nnyo ku kaseera kange ako, okusinziira ku bantu b'ensanze wano, abakungu, abantu ba bulijjo, b'osuubira ne b'otasuubira, nga baddusa abamu batambuza bigere okuviita ddala kilomita 10 kuva Namayumba ku kkubo, nga bazze kulaba Musumba Aloysious Bujjingo. Wakati nga weefumiitiriza ku byonna, weebuuze nti singa ofuna obuzibu bwe bumu, waliwo abantu be baba basobola okuddukira naawe okulaba embeera gy'olimu? Bwe kiba nga tekinnatuuka, kikolerere nga tonnafa ku birala. Ebiseera ebisinga buli lwokeera ku makya ogenda okusaasira, nannyini nnyumba eyagudde, weebaze Mukama nti ye abadde agizimbye. Bw'obeera wa muzigo toseka nti kasita egudde. Ekikulu mu byonna naawe kugizimba waaki yeyeegwe. Kye tulabye wano Musumba Bujjingo, muntu w'abantu, abantu 10,000 abali mu luggya luno abazze okulaba, okakasiza ddala nti akyali mulamu ate n'abawa obudde. Njagala okwebaza Scott Media Team, ng'abaana obalaba nga bonna tebatudde we bali okulaba nti kitaabwe ali mu mbeera nnungi. Naye nga mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mukama mulungi, Mukama wa kisa. Ekisa ky'awadde Musumba Aloysious Bujjingo n'amuwa omukisa ogw'okubiri, n'amuwa chance ey'okubiri buli muntu gye yandisabye. Mukama bw'oba ng'ontwala nkya, nkusaba ompeeyo akakisa akalanga kuwadde Musumba Aloysious Bujjingo, nange mmalirize emirimu gye wantuma oboolyawo gye sinnamaliriza. Twongere okumusabira asooke bulungi. Teyate Musumba Bujjingo teyakukwata bubi, teyatendeka bubi, siri yayolesa mubiri gumwe abagenda maaso n'okutulaba. Ebyensawo ebyo byose jja byogerera, ababimanyi byeyogerera byokka. Anivedi experience eno gye mulaba yatandikira mu a program gye bayitanga lockdown experience mu biseera bya lockdown. Era abajjukira lockdown niwe yatandikira ku empaya, Museveni we president we yatomera ennume y'embuzi eweyogerere. Eno program gye tulimu kati we yatandikira. Naye entandikwa yaayo nalina omuzindalo bwe guti, nga Mwami Kasirye akutte kamera. Sanyusa okudda mu kusinkana. Nange muganda wange banga libadde ddene. Ebyennaku bisekerwa nga afudde sibibyo, naye bwe musinkana n'omuntu bwe mwawangaala ennyo, emboozi ebeera mpanvu. Naye Mukama awo, Mukama yamubiseeko akasubi n'amugamba, okyayina by'otannamaliriza, nkutadde. Twebaza Mukama kyekisookera ddala, kubanga entiisa yabadde y'amaanyi nnyo. Era ekimu ku byasoose okunzijira nga nkukubira essimu nti kamera ziriwa, tugende tukakase. Naye ntiisa y'amaanyi, ntiisa y'amaanyi ddala. Nkuwulira naawe otyatidde? Nkyatidde, shokweri, shokweri, kubanga Musumba Bujjingo yatulera fine, ensi yatutwala naye twasigala tuli baana. Kiruma nnyo Mutebi nti Musumba ku Sande yaweereza abaana be bonna message ebagaliza omwaka omujja, ate nga bbiri abeere nga bavuddeko. So ensisi yabadde y'amaanyi, naye twebaza Mukama nti yamuwadde omukisa ogw'okubiri. Tuyanze nnyo, tuyanze ege. Dennis Kasirye gemanya, era namwogeranga nnyo mu bivumbuddwa ne Mwanvedo Experience, kubanga bye nkola nabo ekitiibwa kyonkibawa, kubanga obulamu ensi eseeseetuka, obaoliawo buli omu nadda mu kyazze. Wawuliranga Segirenya mu Palamenti ng'alina erinnya lyayogera buli lwaba akola sign out ku stories eza Palamenti. Segirenya Grace ne yenda kuswala. Segirinya Grace
ne Elias Sajabi so TV omunyo Elias Sajabi so kusinkana nanga kusinkana mkuru mtere nkoze bubenti tuzemo kusinkana mu mbere era era bakire nenga gwo mu kubana bwenzo government short media yakulera ne kusingira dala omusumba gwa bad bagenda okutta yali kitawo mu mirimu mukusoka nsoko okusasira abo Luganda ba muganda wafe kuba tubadde tuwangadde naye Richard nga musajja mukakamu na buli kimu kintu kya kusomozebwa ddala mu kaseera kano n'ebitambula ebiteebereka naye mu byonna tusaasira famire ate ne twebaza Mukama Katonda okulaba nga Omusumba Bujjingo yasobodde okusimattuka embeera eyo wadde ng'akyali mugonvu njogeddeko naye awo mu nju n'atubuulira kibadde kisa kya Mukama simaanyi ge si bugezi bwe si buli kimu naye nga mbyona omuntu yali ebuuzizza ddala nsonga ki kujisawo munna etali accident okutali kufa kyendabanga twetaaga okudda eri Katonda abantu banyivu nga tumanyina gye bajja busungu ate nga tasobola kitegeera nebaza sooti ebbanga lyenkozeeko n'Omusumba Bujjingo kubanga yeyetwala nti mukozi munaffe yadde Mukama waffe ye musajja omuntu gwe yali yagadde okusinkana yenna okusinkana okukolako naye amulozeeko kubanga bw'okolako naye otegeera nti ensi erina abantu abalungi ye Musumba Aloysious Bujjingo mbeera sinungi embeera sinungi neka tusabe byebigambo biri yasiru kwago tuyanzanya tuyanzeega abatulaba nange tebimbeera da byangu naye tujja kufuna ku kamera wano tubalageko kuba mu kubakozi bannaffe abali wano nkugambye nti buli dakika eyitawo ebibinja okuva ku short media bijja abwe biddayo abwe bijja bwe biddayo kitegeeza ki nti abakozi bajja kubugiriza Mukama waabwe ate bwe nabalala bwe bajja naye nga kyekiri wano kakati kugwe agenda maaso n'okutulaba program nagibawadde okuziika nga bwenaabeera naye nja kwongera okugibaddiza maaso awo naye nga sofa ekiriwo kyekyo kugwe agenda maaso n'okutulaba nkugambye nti abo bamu ku bakozi aba short media abazze okubugiriza Omusumba Aloysious Bujjingo wamu n'okumugumya mu ekyo kye yayiseemu ate nga bagenda maaso n'okumwegezaamu okuba nga bamukuba amasasi unviewed experience e program mwoli agenda maaso n'okutulaba embeera eri wano gye tukutuusaako nga mugenda maaso n'okugiraba kyekyo ekiriwo kaakati nga bw'olaba andaba omukyala ono mukyala ono ye Lilian agwe mulaba wano ye Lilian akola programs wamu n'okutetenkanyiza ebyensimbi n'ebirango mwanyinazo ono ye Dola Jimmy's mama Shevishenko G256 mukyalo ono erinnya eryokusatu tebannali mu mbutongole naye nga ye Gillian Lilinja Direka olw'obulungi bwe Whitney yasinga okuba sijadita dalo naye yasinga okubeera n'ensiko mu kitongole kino asiibye wano era akyali wano program zibula today ye ne Dola simanya asinga nseko naye tujja kubanga tukimanya nalongo tubi kyokka tukyerekereze nalongo bafomu bwati tusanse okuddamu okusinkana webale kunyirira webale kubanga tova ku fomu ebbanga lyonna nakawere mukyala pati tusanse okusinkana webale kubeera ku fomu ebbanga lyonna tunakiri abantu bakulabe tulikuwa ne video experience ate ne mwanyinaze tujja kukiriziganya tukole bwe tutyo
bano bonna bakozi basoote anyway okutwaliza wamu abaze okubugiriza Omusumba Bujjingo. Ono akwata kamera naye agitya kyekyenjawulo ekiriwo zikwatibwa naye ate nabo bazitya naye nga kyetubatuusaako kyekino nti abakozi ba short media okuviira ddala enjegeno yaguddewo paka eno gye tuli bakyagenda maaso n'okubugiriza Mukama waabwe kubanga ekikangabwa kyabadde ky'amaanyi nnyo nnyini ddala abamu n'amaziga gakyabayitamu.